tumusanze yabasabo bamukolako of course natunyonyola ebyamutuseeko byonna na okuguru kwe basubiye kwe bajemu fragments kubanga baba mukubiye ekintu kye bamukubiye kyetu kyanoonyereza naffe kyetaba naye nyini kyatannategeera ekintu kye bakubye kyetutannamanya fragments obupapajjo obwo ne buyingira mu nnyama era ekirungi nti kaakati batukakasiza n'abasawo nti tebwagenze mu magumba era basobodde okugenda nga babunojjola nojjolamu twebaza abasawo omulimu gwe bakoze era twebaza n'omukama Katonda eyataasiza kubanga ekintu ekyo kyonna kye kiri singa kyayabikidde ku bitundu bya waggulu eno fragments ne bugenda oba ku mutima kivumba kataago oba n'okwabikira ku mutwe ndowooza sitoole yalibadde endala olwaleero naye ekirungi nti ali mu mbeera gy'ogamba nti aa mukama yatutaasizza so twebaza nese kwebaza abasawo omulimu gwe bakoze wamu na n'omukama Katonda okutaasa obulamu bwe okuba nti mukavuyo ako ebintu bingi byalibaddewo mwalaba muze mubiraba bingi we bibadde Benazir Bhutto wa Pakistan kimuntu kyabwatukira ku mmotoka ye bwekityo teyadda ngulu n'okutuusa olwaleero tebatubuuliranga kyali kye era niyakikasukawo n'abalala basangiddwa mu bintu ebifaananawo ebyo tiwona ku bulange omusajja bamuyitanga Ramadhan Magala yasasira amasasi mangi bwati mu bintu eby'olubalaato abawagizi ba Dr. Kizza Besigye bali bazze ku bulange wano ne bafa abalala nga byamukama n'okutuusa kati atambulira mu kagaali n'abalala situjja kubamenya abafaanana we twegamba ebintu ebyefujjofujjo weebityo ebikolebwa state bikulaga embeera ey'obulabe gye tulimu nti obulamu bwaffe kati babutwala ng'ekitagasa obulamu bwalitwaliddwa ng'ekyatika babutwala ng'ekitagasa kubanga omuntu bw'abanga yabadde ava ku mukolo guli private gutasukka mu bantu 10 atambula ddaka n'otandika okutiikawo embeera ey'efujjofujjo eyo so enkola ye yabatamanya ŋŋamba etadde obulamu bwaffe mu matigga nti essaawa yonna state yekola effujjo nelikuviiramu akabasa so mu lufunze waliwo kye bayita mu lufuutifuuti state inspired violence kati gye tulina state inspired violence ya bulabe bw'oba ne criminal state nga esponsoringa violence efaanana bw'etyo kya bulabe kubanga babadde bamukwata nti tukwata ozizza omusango bwe guti kuba baali tunnyonnyodde nti babadde bamukwatira guno omusango oba nti yabadde akubye lukuŋŋaana oba nti kino kino kye yabadde ni biruba lukuŋŋaana ne bibaki kyetaaga kuba bibwatuka bwe bityo biveemu okulaba okuteeka obulamu bw'abantu mu matigga ne ku bulabu bw'ekika ekya waggulu ekisembayo kwe kuba nti poliisi yayogedde ebigambo eby'obuswavu enanga twali twamumanyiira obulimba bwe enanga twamumanyiira obulimba bwe naye ate kituma yayiseewo kubanga at least enanga yalibadde amala ndowooza okwebuuza n'ekibaddeyo n'okulaba n'agamba mutuweemu akadde tukyanoonyereza naye ono alabika teyalinze nakumanya ki kibaddewo n'abwatuka n'ebigambo nawuza simanya ebadde ava mu mmotoka neyeekoona n'engoye ne ziyulika empale neyulika okutuuka bwetyo yeekoonye ku kiki ekyo kye batatubuulira tosobola kubalaatira ku bulamu bwa muntu okutuuka awo kituma ne bannaabwe ne mukama waabwe yoweri Kaguta Museveni bateekeddwa okunnyonnyola eggwanga kiki ekyabaddewo bateekeddwa okwetonda eri eggwanga n'okugamba nti eggwanga tebateekeddwa kulifuga bwe batyo so y'embeera eyo
ya criminality inspired, orchestrated by the state. State orchestrated criminality and violence is the biggest challenge we have today. Lord Mayor, yes. No, you see, chotoke doku manyanti, abachikoze bachikolera mukutia. Museveni watu sene government ye, batia nechi wojoro, batia nechi sikirize chabwe, batia bulichiramu. So, if you babikole out of fear, nga batia abantu. Because omuntu atakolera mukutia, yali badde nga tayinza kugamba nti atangira omuntu atambula de wakawe. Budde bwakawungeezi yabadde agenda kuwamba gavumenti, yabadde agenda kolaki. Museveni yagenda n'akwata abantu baffe 36 n'abajja ekisumu. Naga nti bali bagenze kutraininga mu bikolwa bya butujju. Ne bamenya n'amateeka gonna ag'ensi yonna, ne bamenya East African Protocol ne Treaty, ne bamenya amateeka agakwatagana ne extradition ne deportation, ne baleeta abantu baffe ne babagulako obusango-sango nti bali bagenze kutraininga mu bya butujju. Nene kutusula watu babuza baani aba bali bagendo batraininga tebaba tubulira nti baba kwata. So bino byonna tubivaletera okulaga nti Museveni atya n'ekisiikirize kye kati bwakiraba nga kimugoberera agamba ani ono antambulirako. So ebyo bikolwa bya kutya bya butiitiizi. So si ffe nti tutya, yeye mutiitiizi nnamba emu kaakati akola ku kutiitiira okw'ekika ekya waggulu. Era obulabe bwe tulina ng'eggwanga si bwaffe abali mu opposition ng'abakulembeze. Obulabe obuli eri eggwanga nti bwe muba ne president ng'akaddiye mu bukulembeze ng'akolera mu kutya, agenda kukola ebintu eby'obulabe eri abantu bingi. Ky'ekyobulabe kye twolekedde ng'eggwanga. Eby'obulabe bye bagenda okukola ku bannayuganda bingi, obulamu bw'abantu bubeere ng'ekitagasa. Kano ke kabonero akakulaga nti akolera mu kutya era agenda kukola eby'obulabe bingi nnyo eri bannayuganda olw'okubanga atya. Kyenkugambye okwata otya abantu nga mulimu ne personal assistant wa Dr. Besigye, Ronald Muhinda, gwamanyi obulungi nti musajja nabali abalala bonna sigamba nti bo bali kuba kulimino bali awo. Ne personal assistant wa Dr. Kiza Besigye na kati nga bumalaba ne bakwata n'omukuumi wa Honorable Bobi Wine wano OHT wa Bobi Wine akirewo kivumbi n'ogenda n'omuyola n'omutwala mu General Court Martial. Oyo taku na mugamba nti bano ba Gen Z simanya gwo coordinating aba Gen Z gwo kola bino gwo kola biri akolera mukutya. Ebyo byonna byolaba bunkenke batadde ogwene wali ku stay hall olabe zi road broker katuone kubo bali zibye tebakiriza buli omwali wo kutya. So bobeda na government ingetia abantu bekulembera egwanga liba lifudde liba mbulabe. So yembere yo je tulimu polisi mugena jire kanga mu bana mateka kubako kakati ezensonga ekibina kya nopu kigenda kuzikolako, naye ffe ng'abakolagana nabo tuliredde okola kyonna ekyetaagisa mu mbeera ey'okwerwanako. Of course tuyina enkolagana yaffe gye tutambuliramu nga abalwanirira okulaba eggwanga lyaffe nti litebenkera okuliribaletinga. So mu nkolagana eyo ffe tuli beteefuteefu okubaako kyonna kye tukola okulwanyisa effuga, si kulwa Bobi Wine, si kulwa Nuupu, naye kulwa ffe ffenna, kulwa bannayuganda ffenna, kubanga y'embeera gye twolekedde. Ekituuse ku Bobi Wine kikyasobola okutuuka ku mulala yenna mu Uganda. Oba oli mukulembeze wa waggulu, oba oli muntu wa bulijjo, kisobola okutuukako olw'okubanga tulina gavumenti ekolera mu kutya, etya abantu baayo, etya ekisiikirize, etya buli kimu. Twakoze enteekateeka ng'abakulembeze ab'ekibuga, olukiiko olwa State Executive Committee lw'entwala nga Lord Mayor, okujja twenyigire mu nteekateeka butereevu ez'okulaba nti tugogola ekibuga okumalawo kasasiro ono. Kyannaku nnyo era nga bwe mukimanyi, okuva enjegalo eyagwawo ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi oguwedde, tetufunanga nteekateeka nnuŋŋamu wawe tuyiwa kasasiro, ekivuddeko embeera eno okusajjuka okutuuka wano. Tugenze mu bitundu bingi nga bwe mulabye nga tetufuna
bwe tumaliriza bulungi nteka teka kulaba wawe tuyiwa kasasiro so okuva kiteezirwe yagwamu okuba nti wetumuyiwa kasasiro tewabika era tubadde n'endoliito nyingi mu bifo byonna gye tulaze twenyamira nnyo ne sekwenyamira nti bannaffe abannaasa na munisipalite be tubadde tukolagana nabo bulungi nga bayiwa ekiteezi baasalawo ne bagaana nti emenvu emenvu mu kifo kyabwe tetuyiwaayo ng'ate n'enjega yajja ate nga ffenna tubadde tuyiwa wamu ekiteezi ab'ekatabi abaatuwa omwagaanya at least tube nga tuteekawoko n'okwebaza abakatikkolo nabo abatugamba nti at least mu kaseera akatonotono mube nga muyiwawokko nga nammwe bwe mukola enteekateeka zammwe kakati akaseera ke tulimu kakugamba nti operation clear garbage from the city starting with the central business district zino mountains oba hills oba ensozi eza kasasiro ezize zeetuuma mu buli kanyomero k'ekibuga twagala okuzikiriranga at least mu bbanga erya wiiki emu oba ennaku kumi twewadde wakati w'ennaku musanvu n'ennaku kumi okubanga bakalogo yenna aweddewo nga tuzzeeyo ku mbeera bwe twali luli of course tulina okusomozebwa nti gye tutwala wala luutu tezikyali nnyingi emmotoka bw'egenda kizibu okudda n'eddayo olaba etwikka kati eyinza kugenda n'eyiwankya ku makya kyabulabe ennyo ekyo naye twagala okukola nesse kukola yenna obwezizingirire okulaba ng'ensonga eyo ekolebwako kasasiro omukiriyalinga ensozi ziggwewo zino era twewaddeyo buli lunaku okubeera mu field buli lunaku nga buli wali entuumu tugendawo n'ebimotoka nga tutandise ne CBD oluvannyuma tuyingire mu madivision mu communities ezo of course emotoka endala zijja kusigala nga zikola mu madivision naye eno caravan gye tutambula nayo yo ya operation ya kutambula mu kibuga buli wali entuumu kugijjawo buli wali entuumu kugijjawo ate nga bwe tusaba nti abatuuze ffenna bannayuganda tukwasize wamu kuba kino ekibuga kyaffe tukikiriyalinge so ffe twewaddeyo buli lunaku okubeera mu kibuga okulaba nga buli ntuumu weeri tugirwanyisa mu nteekateeka zaffe nazo zikyagenda mu maaso ebya procurement ebyokufuna ettaka bids abakola expression of interest okulaga abalina ettaka baani abaagala oddiguza KCCA baasabibwa okuleeta obutasukka ssaawa nnya ku mande ogwo omulimu gwa procurement unit si gwaffe naye bagenda maaso era tubataddeko eriiso joji okulaba ng'omulimu ogwo gukolebwa wansi w'akakiiko ono kaakulembera nga director wa physical planning era ng'akwasaganya kati ensonga za office ya deputy executive director kakiiko ke twateekawo akalina okulaba nti gabbage aggwawo mu bwangu ddala so ku lunaku olwokutaano olwa wiiki eno akakiiko aka procurement unit lwe kagenda okutuula kasumulule amatu gano gonna kakole gye bayita evaluation okutandika okwasesinga ani alina ettaka ettuufu gye twetaaga ku lunaku olwokutaano lwa wiiki no ngenaku z'omwezi ttaano si ku lwokutaano nnaku z'omwezi ttaano zigenda kuba enkya so sorry olunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi ttaano akakiiko ka procurement lwe kagenda okutuula okwetegereza okusaba kwabo bonna kwe baateekamu abaateekamu okusaba kwabwe n'obuzito bwabwe n'ettaka eddungi erisaanidde okugulibwa ng'ennaku z'omwezi 13 ku mande lwe kagenda okulangirira ani awangudde tenda kangiyite tenda ey'okutunza KCCA ettaka eryokubanga tuteeka ku kasasiro ogwo omulimu gwa akakiiko aka procurement katusuubire nti kajja kugukola mu mazima n'obwenkanya era ffe amaaso ge tutaddewo n'eryanyi kulaba nti tufuna ettaka eryo lyennyini ettuufu situwagala kabeeremu makoona
siwagala kaberemu bitali bitufu kutambulira mu mbeera ya kigoye wezinge nga buli mu kigoye wezinge yenna twagala akakiiko kabere kalambulukufu era ffe amaanyi neryo n'amaaso amoji ge tutaddewo kwe kulaba nti waliwo obwerufu mu ntambuza ya process eyo tusobole okufuna ettaka ettuufu eritatutawaanye kubanga tusobole okumaliriza ng'oli amaze okuleeta ne bagamba lino ono yawangudde okutuguza ettaka ne wavaayo agamba nti oyo mufere eryo ettaka sirirye eryo ettaka ya balibbe oba ettaka lya lutobazi oba ettaka liriko obukwakulizo buno oba abantu abali arawundi ne bagamba temutuleetera kasasiro twagala akakiiko ebyo byonna kabikoleko kabimulungule mu nnaku zino era gwe mulimu gwe baliko ku lwokuna enkya kamala okusumulula amatu ku lumande kalangirira omuwanguzi bwe kamala okulangula omuwanguzi olwo executive director atandike ku process ey'okukola contract ey'okugula ettaka ebyo nga bigenda mu maaso tusaba gavumenti nayo otuukirize obuvunaanyizibwa bwayo kubanga bagamba bagenda kuwa kesisi obuwumbi 16 obw'okugula ettaka obw'okulaba nti enteekateekeza ekifo ekipya we tuyiwa kasasiro bikolebwako era ffe tukyali mu nteekateekeza okukola bajeti nga bweneetambula naye sente zibadde tezinnaba kujja so gavumenti eve mu mbeera ey'okugamba nti etambula kasoobo bino byonna tubikola ne sente ez'amafuta tulwanagana nazo mwanagane amafuta agagenda mu bimotoka guno tulwanagana n'ogobulwanaganyi era ne babagamba ebimotoka ebimu tebirimu n'amafuta gagenda bigenda kuteekebwamu okutwala kasasiro kyenva mulaba nabana abannabugabo tubeebaza mwebale nammwe okubeerawo okuwaayo ebimotoka ate ku mafuta agaabwe naye ebyaffe amafuta tulwanagana n'ogobulwanaganyi ne mu mbeera eyo ey'okwekwanyakwanya mwe tugenda okukolera buli lunaku butaweera butassa mwoyo okulaba nga kasasiro ono agwa mu kibuga Kampala mu nnaku zetwewadde Lord Mayor kyoyogere kuddeko ekisookera ddala kiteezi akaseera kano toyinza kuyiwayo kasasiro ekyokubiri wakyaliwo abalina ebirowoozo nti kiteezi akyayinza okuddamu n'atereezebwa twasalawo tubawulirize naye abamu twateekadde ekiteeso ku mmeeza nti kiteezi abeere decommissioned aggalibwewo tukolerewo ebirala kati ebirowoozo ebyo tukyabiprocessinga tulabe mumutwala wa nebaziza abatuwadde omwagaanya tugira tuteekawo mbeera yakwekwanyakwanya abeekatikkolo bwe twekwanyakwanya bwe tutyo netubaako bwe tugira bwe tufunawo akaagaanya akatonotono n'enkumba ne tugira ne tuyiwayo nga nayo tuteekayo n'obufoofofu obulala bwe tutyo mpola ekikulu kya byonna nti tusooke tumale kasasiro mu kibuga ebirala tunaabiraba in the city for the next 1 week or 10 days to ensure that we clear the CBD and the other surroundings of the piles of garbage. This backlog you see here, we want to clear it within 7 to 10 days from all the corners of the CBD and the immediate surrounding areas. So we want to do that. That is the commitment we are making. Number one, from today up to next week, we want to do that on a daily basis with this caravan because we have to have a routine to move as per the program from one place to another, clearing the heaps, the piles of garbage, and within 1 week, we want to have a garbage-free CBD. At least we have to start on a clean slate. Where we are taking this, what next? What next? We are processing, no. The processes of securing our land are already underway. We tasked the procurement unit to expedite all those processes, to fast track the processes of assessing the bids, the expression of interest that were submitted by Monday, because that was the deadline. And tomorrow they are opening up the bids to do the evaluation. And thereafter they will make the announcements, the shortlists will be made, the displays will be made on Monday 13th. Shortly thereafter, the ED will proceed to execute the contract because for us, ours is eyes on, hands off. We have to ensure that there is probity, there is value for money, and the whole process is clean. We want to see that the whole process
is done smoothly without any hindrance, without any complaint coming from management of the bids or the expression of interest. We want all that to be done in a free and fair manner, be done transparently and in the most effective way possible. So we want that to be done as quick as possible. So basically that is what is happening. And our demand from the PDU together with the management. Thank you.